omulwaddono omutegedde otya? Omulwaddono maze kulaba story yamwe y'abagudu talent era njagala kubebaza kuba omulimu gwe mukoze gwa amaanyi. Kuba tisenga tembadde mmwe kujja kutuyamba ku bantu nga bano oluusi tubaayo abakulembeze naye nga tomanyi kigenda maaso nti oba omuntu bw'ati aba yalwala. Ne bwe namaze okulaba story yamwe ky'ovula basitudde. Omukyalo ono embeera ze nzaagala nnyo kale. Ye muntu wa ghetto naye buli muntu gwasanga mukuba mwanyi ekitiibwa. Era tusobola kusanga mukubo n'agamba oba n'akuvuma. Ye buli omu amuyita baaba ate kati wekituuka kufa abakulembeze. A respecting nga nnyo abakulembeze bwe. Era bwe ndabye story yamwekonze kwe kunoonyaako ndabike nga akulaba tannakutegeera wegeza kweyanjula. Amannya gange nze muwadda of Uganda nga nze municipality councillor wa Kire ku Main. Kansala wa kisaakye maama Nalumansi. Omukyalo ono wawangaalira. Nze kansala we. Kisaakye omumanyi? Bamuyita kachapizo. Mwad of Uganda. Talina mbeera mbi. Niwe beda toyogera nga bw'ozze otandise okwogera. Mwagala nnyo kuba embeera zitanyinyera mulimu. Nga mulaba oyinza olowooza yeevuga n'asiika chapati. Na nkubiriza abavubuka bonna temunyomanga mulimu. Nogola bono bwomba mulabye olowooza yeevuga n'asiika chapati. Ate nga kansalaawo. Mazima. Mazima ozzeemu kakangu bangu bakwogera naye mazima otandise omwogera. Mwagala nnyo. Wallahi mwada omusajjakazi odeeta nakuvaayo mu leero kigambo. Nkubulira amazima era tebatugamba yazibye omumwa. Era bedda ndi omuntambula noonya abasawo naye nga buli musawo ajja. Agamba omutwale eddwaliro. Musawo ajja agamba mutwale mu ddwaliro. Okirala ne buuza tetulaba atandise okwogera. Ajja kutereera. Kikyo oyinza okugwagala okugamba abantu abatulaba ne kansala wa kukiikirira ono. Kansala wange ono mwagala nnyo. Ne chairman wange musanze nnyo bambi yazze nnaddukira omulanga gwange yasoose okujja wano. Kasa embeera mwoli olaba bayinza kukwasaganyizaako batya ne bakulembeze bannaabalala n'abalala ba TikToka banno ne kansalo. Nga mundaba embeera gye ndi oba ndi nnungi oba mbi Munyambe. Naye nga mpulira kiri bulungi muno. Muno wasinga obuzibu. Kintudde mu kifuba amagulu gaakutuse. Okolola kuno kosinga okukaawa omaze ebbanga ki nga ekifuba kikulu? Nkolola teka kutuka. Oba tibisimanyi bwe nkolola teka kutuka. Nza n'okukolola neefukira. Tebakeberangako okwo okumanya kifuba ekyo kiri kyo oba tibi oba ki? Tebannaba kukebera. Ate waliwo buno obulwadde obwaffe obwa bulijjo bwe omugambo bwafuuka omusujja. Buno obulwadde obwammwe? Obwejjeemu. Kati wefunye mu kukangu bangu ba. Wadde tayogera n'obadde ekiwaze dda wano okumaza essaawa kumpi nga namba nga tava mutira. Musirusiru munnange. So bwatuuse. Bannaaye omulwadde wuno agezaako kubanga akuba ku matu afunye kokunywa wano naye embeera si ya mulembe kansala. Mwe bakulembeze kati gwe kansala tutandikidde ku ki wallahi hadde tanava mu kigambo. Kiri nti kya kukwatagana ne bakulembeze bannange. Kino si kya kwesigaliza ng'omuntu nga kansala w'ekitundu. Wabula kya kumobilizinga abantu bonna. Kino kyakye kivunaanyizibwa ku bantu bonna. Kuba tuleme kwagala bantu nga bamaze kufa. Tulyoke tusonda obukeesi, obuugi, nze kansala gundi nze ndese simanye suuka, nze gundi ndese kino, naye ng'abadde wano nga mulwadde. Kuba tufunyeeko ku mukisa omulabako nga mulwadde ogw'omukisa era nze nakisanyukidde nnyo era njagala nnyo okubebaza omulimu gwe mwakoze mmaze ku downloadinga gundi yammwe video yammwe yes kyiyamaani yabaddewo ng'akonze neewunya nnyo konze ono omuntu wange omulonzi wange ali eno naye mwebale nnyo mwebali eddala era nkubiza abakulembeze bane abatali bakulembeze abantu bonna kuba kino kifunaanyizibwako nga batuuze bakire ku Main kire ku leerwe tukwatire wamu tulabike nga tutaasa kisaakye kuba waakaabidde. Agambye tannanywa na ku kawalagi okuva ku makya. Olaba kawalagi tannakanywako kitegeeza kisaakye ali mu mbeera si nnungi. So yeetaaga okudduukirirwa. Bwebwo obubaka bwange. Ebbiru y'eddwaliro yeetubanja wano bannaye ate kati nze nafuuse bba wa kisaakye, nafuuse muganda we, nafuuse na buli kimu kyonna. Nzadda kuli eyamulwaziza omulala. Tukoze tutya kansala ebyokunywa? Leero yaakanywa ku kikopo ky'obujo oba teyakimaze namu. Ne kamina ti medikano kenva okumugulira. Era nga bwe nkugambye
nti bwenva wane sawe eno ye information njengendo okutuusa amba kulembeze bannange babekenga buli omwa kwatayo chaina buli omwa kwatayo chaina chenso kedeko gamba kisacho ono gola bomulaba bwati omuntu wa ghetto na yaya gala nya abantu bonna era buli omwa muwanye ekitibwa ayogedde ku bantu balekerawo kwagala abafu bali oke bagambe nti ye banne tugene tuziike wala abantu badenga kubiranga wano omulanga aben tv aben tv mwa promoting anabazanyira zungululu ne moje mukomewo munda abeko mu story ndale yobuyambi ngagwe byamawuliro bimanyo mu mazebanga ngukuba masimu ku radio nebirala dobo ziyo inzo gata ku kinonga gwo mukulembeze nze nyumirwa nnyo okulaba anti omuntu wa ayambwa akonga mulamu sitera nnyo that is why nze nyinzo obutajja wo kuzika ngofudde ate kumbaga nenzija nze sagala nnyo kujja wonga kukuzikirako abana abaliyo bantu maluru okuzika nenjagala nnyongo wasa nenkwata abiri gange nenga kuwa nawe ne wayagala kongo oli mulamu nola bantu muwado yampa abiri gange gega wasa no omukyalo oyo naye mutaka toyina jongenda kunjogererako nti gwe muwada yagula kese nti muwada omulwadde ono so yetaaga okudduukirwa banna ekisaakye sokoddewo ekifo oli amulinga kikuluma naye tekikutuka gezaako kweyongerako kyekyemanga yeyongereko jasi boyengezi wansi mukwate kwa kuterera jasi guma weyengereko jasi ekimanga katono neera muongere yoko naja ne weyengereko koko wansi omuntu atogukona tokona muto kukitanda omulabye bonageza ko bategeza yetaga joint effort ya wa munga abatuze era okubwenvano ngenda kudayo kulaba kiyamani wange wakire kulerwe nechile kumei nitu wakenga tukwatila kuku mutuzo. Chisache, Maama Nalumansi, kansalo inacho omugamba yo, uno bacho omutu macho nage ndaga abakulembeza abalala. Baba muadansa nzukulaba. Nchiamani wange gulo ya zede. Egulo. Bambi na mweanzi zanyo na iwe bali kuja kule mlanga gwange. Ni nsaba Munyambe wadete mukwatagana. Wadete bakwatagana. Bonna bakubajja kwatagana lero. Ni nsaba mukwatagana. Bajja kwatagana lero ngenda batuza ku nsonga yo. Ne byamu mugambe. Byamu. Byamu mukwano go. Naye nze bonna batuukirira sina gwe statuukirira. Ndwa naye wano munnu manyi muno omuntu ogutandikira munne kintu kintu. Amagulu gakutuse. Nakamwa kakawa. Sijabagamba nti ki nfuka afukira kumukumu. Ena kati natera funa apatayiti efuka. Bemba musajja amfunyisa mangu olubuto. Yoyo omulonzi bwaffe bwatyo musanyusa waffe nze mweyitira musanyusa waffe. Kubakati oboze mula babulwadde ze kumukuna kuwala wamu naye naye ate ogenda ofundikira todda mukusekana so yembeera bwetu gye tuwangaalira. Okay, mpozi nga kansa wenakyo tugamba yoko tutule tukute tuwunzike. Nze obako bwange just bwa kulaba nga tukwatira wamu okujjanjaba omukyalo. Okay, by the way, ebyo nga tubitadde ku bbali okuzika kubadde kutya. Okuzika abantu babadde bangi. Bangi nnyo kitalo ddala ky'okufiirwa Maama twamze muyita Maama Kayongo, mukyala Kayongo. Mukyala Kayongo gwe twogerako ye Maama wa honorable atenga munnamateeka akiikirira Mukono North. Abdala Kiwanuka muli Maama Yuni akolera mu kooti ya Lukwago ne Advocates. Bonna babaddeyo. Mubanda abadde Bobi Wine abaddeyo. Bobi Wine abaddeyo. Ebigambo ki byeki byayogera? Ngabo manya ebigambo by'omubanda nyinza obutasobola byogera byonna naye nga olimu akatengo. Siri mu katengo naye buli wodda mbigambo by'omunene ofundikira oyo noonye naye nga atukubiriza bya kwagala nsi yaffe nga bannayuganda n'okwekkiriza nti tusobola. Abantu babadde bawerako mu kuziika. Abantu babadde bangi. Babadde bangi. Kuba waliwo n'omutuuze gwe batuttekaawo piki. Waliwo gwe babbyeko piki. Okay, kale.
Embera ya kuyamba mama Nalumansi mudi amunyina kya sobolo kola tuna bila ngo tukia tukulete wali tubye ko chitukwa tulabinga at least adda mu mbera yeri je tumumanyide muri nyana ngeze sonko Muhammad tubadde ne kansala onaze okumuchalira ko kansala mchikirira ku kitundu che echa chireku nze nchabe bazanyo era nkubiriza nnyo buli muntu yenna asobola kuba siroza anti mwe mwamalayo mucheetaaga okuteeka mu support babye mucheetaaga bingi bye mucheetaaga bingi ate bye mukozesa bingi buli muntu yenna nga osobola okuyambako ku bano abasajja ba good talent beetaaga okuyamba kuba ebiseera ebisinga olaba bantu bajja nnyo kola story nga zino ayagala omale mu wa ssente biki biki naye gwe omuntu okutuuka ng'eno wansieno ngatenga kadi wono kisaakyo kyalina kyabateekamu mulaba ali ku kitaabateekamu ate mwe muteekamu ate so nandisabye wabawo omuntu yenna muzira kisa ng'osobola oteekamu ba good talent bannaye mwetaaga okuteekamu ssente you deserve a credit tuli ne bannaffe abalala aba YouTube channel bagiyita Waswa Emma era nayo njagala nja kugimanya mbadde sigimanyi Waswa Emma kyemmanyi ogimanyi nola bikatu manyi nti nola yeeyo kuba yamanye trending edda in fact kumpi n'okusinga kuffe okay kale mubere bulungi mweraba kale Wada? Yes. I love you so much. Amina. Mukama kwa mkisa. Bria jizo kundaba mukama mwa mkisa. Amina. Naba kutukuteo kwa kute. Mukama kudizeo. Kupate mumanyi. Najangwa bugui. Nga mkuba. Tiri amanjienza alibwa. Nae mkia kumanya. Kati uchisachi wanu mbadi ya bayi mbaganda be? Eno yazze olumu nkwano gono yamuyise yamuyambe kokola yatuse no manyo kudeno netenganya nemfuna kokuli atampisa mitala Star David yeah bebe we yo go badu basutao ne mchalo ya badao omwe mpitire be bade mugera ne wanu mchalo we ne bebe we mulabe boy kati age akola chiro atuleka nagenda ne yeyi akola munimiro Sobula mne. Sobula mne. Na ye beda mugumu, ugenda kuona. Yaba mbita ina mtima mubi. Tama nje navana ya. Nateka ninga mwanyina kale. Banji bo gerabichi. Baba kazi bale taba. Garabichi vinyema mbita ina buzibuli munta jano. Ati bokole chiru njiba kugerida. Na ye nanga muwada na yunga bola. Neba kugerera twatu kwe batogerera kitufu buliwo kola ekirungi ate buliwo kola buliwo yambuka wababa abali wansi bakulengera Juliana Juliana kulamusiza nnyo era nkwagala nnyo munnange wayimba kayimba kasoyambuka kibaluma weyambula kibaluma kale ojja kuba bulungi kale Nani chache kajisi. Nafe nduza. Yusi mbadi mpaka mugulida hao. Nga aga nyua mazi. Atatai nabi yaidi na mugati sufu.